Wiki wedde abasuubuzi mu kibuga Kampala wamu n'okwetoolola eggwanga lyonna basisinkana omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni mu kisaawe Kololo okusobola okulaba nga bagonjoola ebizibu byabwe ebyali bibasoomooza mu mirimu gyabwe nga bino gye bifuddeko byabaleetera n'okulaga obutali bumativu ne baggala amaduuka gaabwe. Olumala okkiriryalinga konteyina enakawa bennyini bennyini bova okusasula omusolo bajja bakulinnya akagere. Oluvannyuma lw'ensisinkano eno kyayeragalwatu nti teyavaamu kalungi konna oluvannyuma lw'ebimu ku byali bisoomooza abasuubuzi obutakolwako. Bw'otabeera mu kusaka n'osuubula ebya wano import tax tabaawo. Kati olwaleero ekibiina kya Nidi nga kisinziira ku byayogerwa omukulembeze w'eggwanga batutegeezezza nti kino kyayeragalwatu nti akuze era ng'akooye kati takyasobola na kugonjoola busonga nga buno obutono obunyigiriza abasuubuzi wabula bano kibagamba nti ono mu kifo ky'okukola ku bintu ebitwala eggwanga maaso ate ye ali mu kutegekera mutabani w'entebe. Fe abakyalowooza nti tukyalina obudde buno n'abaana baffe tulina okutuula nga bannansi twekubemu ttooki tulowooza engeri gye tuyinza okutwala eggwanga lino mu maaso. Naye yadde ye agambye nti agenda tekimugyeko kuba nti ye alina byalowooza byateeseteese byalowooza nti bye biyinza okutwala eggwanga lino nga taliiwo. Yadde nga ffe twogera ku nkyusa y'obuyinza transition musajja mukulu ye ayogera ku busika kitegeeza nti eggwanga yaseeseetuka n'alijja ku kubeera nti lya ffenna alirabira mu famire ye na baaluganda. Godfrey Ssettumba akulira enteekateeka mu kibiina kino yeekokkodde olw'amabanja eggwanga lyattu lino lye gayina ono kyagamba nti bye bimu ku bireetera emisolo okulinnya waggulu ate ne gituuka n'okuyinga abo abagisasula. Tulina okwennyamira nti bino byonna tubyogera ng'eggwanga lya Uganda liri mu mabanja agatagambika. Buli munnansi ali wano ku mutwe gwo n'omwana wo n'omuzzukulu gubalireko miliyoni ezigenda kumpi musatu kitundu nga zikubanjibwa. Ate ye omwogezi w'ekibiina kino Matovu Moses ategeezezza nti nga gavumenti eri mu kaweefube w'okugaana abasuubuzi okuddamu okusuubula ebyamaguzi byabwe ebweru w'eggwanga ono abasabye okusooka okukolaganira wamu n'ekitongole ekirondoola omutindo gw'ebintu okusobola okulaba nga ebintu ebikolebwa wano bituukagana n'omutindo. Penti ng'eteeka mu nkola ekyokuba nti yagala abasuubuzi basuubula ebintu ebikoleddwa wano etandike n'okwogera n'ekitongole ekikola ku by'omutindo mu ggwanga National Bureau of Standards kirabe nti ebintu ebifulumizibwa biri ku mutindo ogumala. Tumanyi bulungi wano woyawulira ekintu ekibi tumanyo kiyita loko ekyo kiriroko ha ekyo kya Uganda wano lwaki tompaddemu ekirala enjogera eyo tugimanyi. So ekitongole ekyo kirabe nti omutindo gukolwako kubanga bannansi baagala ebintu ebirungi. Ono ayongeddeko n'asaba gavumenti okusala emisolo gy'ebintu ebikolebwa wano bannansi kisobozesa abantu okusobola okugula ebintu bino. Kabe nti ebintu ebikolebwa wano si byakaweereege kubanga tukimanyi bulungi ebintu ebikoleddwa wano tusanga nga bya sente nyingi kuba kye tuyita cost of production eri waggulu. Amazzi ga sente nyingi, amasanyalaze ga sente nyingi, kati ne weesanga nti ekintu kigenda okufuluma bw'ogatako property tax n'ogatako rental tax ekintu kigenda okufuluma nga kiri kubwanana. Kati omuntu agenda okulowoozaamu okugula ekintu ekikoleddwa wano nga kya sente nyingi afundako n'ekivudde ebweru oboolyawo webagenkana mu sente kuba emirimu mingi kiri kiba n'omutindo ogwa waggulu. So side eyo ya government.